Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba, Ategga ogumu, Talira. Bw'oba n'omutego gumu ne gutakwasa, tofuna ky'olya, naye ow'emingi ayinza okukwasiza ku mirala. Omuntu asaana abe n'amakubo agawera mw'ayinza okufuna bye yeetaaga. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.